Yes, kuprejan media, tugamba webali kubanga kumukutu kuoli. Fetu gamba update zona ezigenda maso mugwanga tuba tuzikutusa ku ngaba na mawulire. Era esawa zino mawulire agaka gwao mawulire gantisa nyo eri banna mawulire bannaffe naddala abakola waliko NBS television n'ekitongole ekya mawulire omukyala amanyiddwa nga Sheilah Nakabuye. Omukyala ono fenna tubadde tumanyi nga y'omu ku bakyala abali ba correspondent oba muyite munnamawulire agasakira mu saidi za West mu Western Uganda mu bifonga ntungamu Mbarara Bushenyi. Omukyala oyo Sheilah Nakabuye, omukyala oyo kyemmanyi mubadde mumumanyi abasinga abadde mukyala munenenene bwati era nga bw'olaba ekifaananyi kye omukyala oyo yasobola n'otuweereza ebyali bifa saidizi eyo mu kalulu kano akawedde. Yatuweereza nnyo Bambi omukyala oyo Sheilah Nakabuye era nga olunaku olwaleero omukyala oyo yali yabadde azaala era n'asobola okubanga teyasobodde. Yafiiriddwa obulamu bwe ng'agezaako kuba nti atondawo obulamu obulala. Omukyala oyo tumujjukira nga y'omu ku bakyala abaakavalinga naddala story za campaign. Tumujjukira ekiro ku tali centers we bamu ku bakyala abaakola obutaweera saidi zeeyo Bushenyi era teyeebaka. Tumujjukira ku tali center Mbarara okisegeera kiro kiramba ng'aweereza. Abadde omukyala ali passionate about journalism, omukyala abadde ayagala amawulire era nga buli story egwa saidi zeeyo abadde y'omu ku bakyala abatera ogituusa ku bantu oba ku bannayuganda bonna. Naye olunaku olwaleero teyasobodde kulutonda. Yabadde azaala naye yalemereddwa Bambi era omwana nafa n'omukyala ono n'asobola okubanga teyalutonze. Mawulire gannaku nnyo gava wali mu kitongole kya mawulire ekya NBS television era naffe nga bannamawulire tugamba bugambi rest in peace Sheilah Nakabuye. Bambi ekikazi kyattu tekyalutonze. Mawulire mabi nnyo nga bw'okiwulira. Sheilah Nakabuye ogezezaako olw'ensonga nti abadde atondawo obulamu obupya naye Bambi Mukama bw'atyo bwe yagera. Omanyi ebintu bya Katonda bizibu bya kutegeera. Ffe tusaba busabi Mukama amugumye, manya agumye famire ye, agumye abantu be basobole okubanga bagumu mu mbeera eno kubanga omukyala oyo abadde w'amaanyi nnyo mu kitongole kya mawulire era tugenda musubwa. Tugenda suba correspondence ye okuva saidi zeyo mu West. Kale, may her soul rest in eternal peace. Wano kupreja ntukuwa live updates zona ezigenda maso mugwanga. Likinga, commentinga, ero subscribinga.